por hecho y hecho, por hecho y hecho. Gamba Yesu. Yes. Sasira lero. Sasira lero. Fukaka mafuta. Fukaka mafuta. Pomukisa. Pomukisa. Njagala mukisa. Njagala mukisa. Katonda wa Ibrahim. Katonda wa Ibrahim. Eno ye season. Eno ye season. Wotere ebyange. Wotere ebyange mukama. Wotekere ebyange mungaloza. Wotekere ebyange mungaloza. Mukisa gwange. Mukisa gwange. Muteke mungaloza. Muteke mungaloza. Muteke kuburamu bwange. Muteke kuburamu bwange. Obutali butuukirivu bwange. Obutali butuukirivu bwange. Bujjuweo. Bujjuweo mukama. Ebyo sitaani kwabadde asinze. Ebyo sitaani kwabadde asinze. Naali olyoma. Naali olyoma. Bujjuweo. Bujjuweo mukama. Nzibuddewo. Zibuddewo. Olujjirwa omutima. Olujjirwa omutima. Weegatte nange. Weegatte nange. Mpangule. Mpangule. Kira Yesu engalo ez'amaanyi. Kulira waggulu ng'omugamba weebale. Abandi yongera weebale. Weebale Yesu. Amen. Tulako eddakiika emu. Wanika emikono ogendi Yesu weebale. Olina amaanyi. Olina ekisa. Amen. Enanga eyo gireke. Wulira kino. Puliriza bulungi ng'ontunuulidde. Buli muntu yenna ali ku nsi. Everyone on earth. Wansi we waliyo wuliya. Before them there is Uriah.